Ndaba kuchimalaika guno mukwano gunjo changa hotikawa oh sweet my dokita zikakananga ndabe wange my thava. Hey, what's up, this is Garden Sugar, the one and only fire baby Awini Nwagi from Swangs Avenue. Banangi ngamba ita mbakola America bange mugamba chi bakola ku Buganda BUMU North American Convention of Seattle, Washington, from the 26th to the 29th of May. Yeah, chigena kuba kyakabino temandi misinze kubanga nze fire baby ate we banga nshiri mu kiba kyakabi endongo yo yaddala abadigize bajja kukinyinga. Yes, kalo olwokutaano olwo lujja kubako. Olw'omukaaga tulina eryato boat cruise baabalaze ennyanja eri wano. Eryato lidookinga wano ova buvi waggulu wano n'oyingira eryato. Si byakulinnya baasi. Eryato eryo sente z'osasula wallet gireke eyo. Emmere kweri, ebyokunywa kwebiri. Byonna biri ku sente z'ojja nazo za kufuuwa muyimbi na kufuuwa bw'oyagadde okufuuwa nakasiimo. Naye nga ebyokunywa n'ebyokulya mwenge lika soda mubisi gwa njuki byonna mazzi chai byonna biri ku sente. Mubuulire eryato kikaaki bayinza olowooza bwe buno obugwayo. Ali Farouk Sakoz awo cruise yatandise, abali ba sente batandise tupakinga emmeri bbiri ngera bw'oziraba waliwo eyo waliwo n'eno eyo gye bayita cruise, gye bayita eryato eyo ly'eryokubiri eryato eryo bayita eryato bali ba sente kati. Nange bwentyo Seruganda muli mutya? Alhamdulillah. Bale kujja nange abatulaba mbalamusizza nnyo. Erinnya nze Engineer Gayi Moses Mayanja, mbaka wa Ssaabasajja wano mu Pacific Northwest. Nsanyuse nnyo okubalaba era tuli wano ne Farouk ne muganda wange Haji Ahmad Bossa. Oyo yakulira olukiiko lwa publicity mu kibiina kyaffe ekya Buganda Development Culture Association. Ekitegesa omukolo gwa Buganda BUMU gugenda kubeera wano wennyini mu woteeri wetuli wennyini wano era mbasaba mujje mu bungi. Okusookera ddala nsaba Mukama Katonda okusaasira kwe n'okwagala bibeere gye muli, era tubalinze Seattle wano mu May ku Memorial Day weekend. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Sebo nsanyusa nnyo okubeera nga tuli ffenna naye wano. Amanyi erinnya nze Haji Ahmed Abdurrahman Bossa, era nga nafuna omukisa okubeera nga nsavinga akakiiko k'ewookitiibwa Mayanja, era nga mu ssaza lya Ssaabasajja lino nze nkwasaganya ebyempuliziganya, nze wa publicity. Esebo ate nenfuna omukisa nti akakiiko kasiima era nentwala convention eno nga nze wa publicity and marketing. So ebintu ebyo byonna mbivunaanyizibwako, kyova olaba bwe yangambye mwegatteko Sebo saatenguye. Kati tusooke mutulambo tuba tuli ku kifo wennyini. Tusooke tulabe ekifo abantu ba Ssaabasajja we mugenda obbaleeta. Tetulina tabu. Ne mutegeka obuntuntu abantu ne mubateeka mu galagi muli mutusonyiwe. Sebo sisi yato. Ate era omukolo gwa Bwakabaka kale nno teguyinza kubeera mu bugalaji bw'obuyise. Nedda Sebo tuli tutambule mutubuulire. Eweewaawo Sebo. Tulaga wakati. Kati wano we tuli we wansi amadaala ago ge mulabye ge gakututwala mu Grand Ballroom awagenda okubeera emikolo gyaffe. Era tuli wansi ku bottom floor, era woofulumira n'ogenda ojja kubalaga edda n'ogenda we banaalinnyira eryato. Woteeri eri ku mazzi, ekyo tekitera kusangika. Woteeri gye tuliko bagiyita Woteeri gye tuliko bagiyita Hyatt Regency.
Hyatt Regency eri mu kibuga Renton. Eri ku ddaala ki? Bunanka nti ku hoteri mu America ezisinga bakuba ku butaano. 5 star. 5 stars obwo. Naye bumunyenye obutaano obwo enekunukkiriza kumpi butaano eri mu 8.5. Je tuliko kuba yaddala kuba omukolo gwa Bwakabaka mikolo gy'Obwakabaka tegiba mu bufuufufu Katikiro atubuulira buli kaseera atulambika nti emikolo girina kubeera ku mutindo oguwa Obwakabaka ekitiibwa n'Obuganda. Kali wano ye entry yalibadde nga lobby ekutwala mu Grand Ballroom. Ballroom nungi nnyo bajja kujaagala etuuza abantu 2,000 n'omusobyo. Kituufu. Sebo nze nga kitunzi wano we tuyimiridde essaawa eno abantu bonna bavenda abalina ebaagala ebyamaguzi ebyokutunda biki byonna bagenda kubeera wano. Tujja bakolerawo stalls agenda okutunda ekintu kye nga yasabye ya bookings okubeera ku mukolo guno nga atunda bintu bye wano. Ate era n'abatannasaba tusaba abatannajja abalina businesses mujje mulange ebintu byammwe mutunde ebintu byammwe. Tujja kuba ne stalls okwetooloola wano eziwerako okulaba nti bannayuganda bamanya bye mukola nabo babawe businesses. Sebo eno we tuyingira ye ballroom tugende. Katikiro tabujja ate Katikiro abujjamu obwo Sebo. Kati wano tuyingidde ballroom eno gwe gumu ku mulyango eminene egituyingiza era yeno yonna nga bw'ogiraba gaggadde y'emu ku ballrooms ezisinga obunene wano mu Seattle. Seattle si kibuga kinene nnyo ng'ebibuga ebirala by'omanyidde Boston, Washington DC, Los Angeles, naye okufuna ballroom ennene bweti mu kibuga wano abantu balina okumanya nti tubategekedde mu kifo omukolo ng'ogwo we gulina okubeera. Kakati wano ekisookera ddala entertainment yonna eggwera wano. Buli kimu buli kyamasanyu kyonna muno wano. Dina egenda kubeera muno. Yes. Olw'Essande. Tuyina lunch ku Saturday. Abo bonna abanaabasasudde 2,500 wano. Essebo. Then tubeera conferences ez'okwogera. Tuyina abataka bajjajjaffe abakulu b'ebika abajja okusinkana abazzukulu baabwe tujja bafunira we babasisinkana. Then speeches ebyokwogerako byonna omulamwa ku luno nno guli ku mazzi n'okusoomoozebwa mu mbeera eyo okuli ku mazzi mu Buganda. Kale nno tujja kufuna abatunnyonnyola buzibu ki obuliwo era tubweŋŋanze tutya tuyambye tutya Obuganda okuva mu mbeera abantu b'e Buganda abantu baffe abantu ba Kabaka okuva mu mbeera gye balimu. So wano wagenda obeera okwogera kwonna abeekyanga baagala okwekyanga begenda kubeera wano kyekinyusi Katikiro wano wagenda okubeera abaana b'eŋŋoma bagenda okubeera abakungu bonna baminisita n'abakungu abalala okuva Emmengo wano abagenyi baffe bakadde baffe mu madiini tuyina basheekha abajja tuyina ab'amadiini abalala abajja ffenna tukuŋŋaanira wano. Kati Ssebo era nga bw'olaba ballroom eno bagikola nga musobola ogipatitioninga. Correct. Kati obanga omuntu olina kugeza ow'ekika ky'engeri ayagala kutuula n'abantu be nga tumusalirako jjajja kasujja. Kati nga nze ow'endiga nyinza okugaa nti buli wandiga eyazza asooka gy'alabe kyeyamaani kuba nze wa diaspora alhamdulillah ng'ojjanga tukola ki nga batusalirako okiwulidde. So ballroom nene nnyo nti etwala abantu 2,300. So nsuubira nti buli bantu abanaabasabye okubeera nti batuula mu nkiiko zaabwe
era tujja kusobola okubeera nga bonna tuba accommodating. Abo abengo bazzukulu ba Mukala ab'enjovu jjajjajja bazzukulu ba Muteesasira Bakonyeeko okonye ku bengeye baffe bazzukulu ba Kasujja ndi wange ye ssebo bazzukulu ba Gunju ab'obutiko Gunju naye ajja kukola ki ajja kubaawo mu bujjuvu kale mujje tusinkane bajjajjaffe mujje tweyagale tugende olabe ekiriyo twagala kulengezayo bulengeza twagala kulengezayo bulengeza Sebo kati wano tufulumye wabweru eno gye bayita terrace terrace wano eri ku mazzi era gaako ssebo eyo ye Lake Washington ye bode wano yennyanja esinga obunene era mu state ya Washington eva wano negenda Seattle negenda Kirkland negenda Mass eyo Bellevue Mass Island era wano wetuli bw'otunula singa osobola okuzoominga kamera yesobola okuzoominga kewaleeri olaba ekibuga Bellevue yakusanyudde ekibuga ekyawo kati awaddako era obuzinga nga Medina Mass Island bweweetooloola noddako maaso waliwo Kirkland awo naye kirungi era ekizaamu amaanyi nti abantu baffe bagenda kufuluma nga bwe tufulumye woteeri wano nga docking spot ogiraba eryato ligenda kubeera wa tutuukewo tewali byagamba nti ate kati twetegekera baasi omuntu ava wali ova munda wano eno ye woteeri ng'oyengera lyato wano sige maato gano twayagadde tuteeketeeke ekintu kino abantu baffe basinga bakoowa endoolito y'okulwanira baasi kati n'obala okutula mu baasi aye ne mugenda nga muyimba ng'abaana b'essomero okiwulira sebo ebyo twagala okukola ki wano tebigenda kubaawo omuntu ova mu hotel nojja straight kuki ku boat cruise yes amazzi ge gano amazzi geego kakati ate ekirala ekyeyongeddwako kyembadde sirabanga bukyanzija mu Amerika nti eryato lino eryafunibwa abateesiteesi bakoze ekintu ekirungi ennyo bulijjo abantu bagenda ne basanyuka ennyo ku maato abamu bagenda okuvaako nga waleeti bazisudde mu mazzi ku luno basazeewo nti waleeti muzireke muki mu woteeri buli kimu kiri ku bo ebyokunywa n'ebyokulya bigenda kuba gulugulu ku booti n'emmere n'ebyokulya byonna biri ku bo togamba nti ate ecupa yange kangize n'ecupa yange temwetikka bucupa mu kooti zammwe oba bugiraasa ate bukugweko ng'olinnya bintu byonna biri gulugulu so ogambe nti mugenda tambula wanawa eryato mugenda beerako ssaawa mmeka oli agamba tubavugemu eddakiika 3 bakomewo sebo kwegayiridde ekyo tetwamakinga sure kiri loud and clear era juzi waliwo omu ku batuuze abaali babuuza nti eryato Seattle ebeera so kiri tunalibeerako ebbanga ki naye mbakakasa ne mbaga eryato tulina okulibeerako ekitone nnyo essaawa ezi 4 kyoridde ate twafunye n'omukisa nti ligenda kutambula lituuke wakati wa Medina awo Medina omugagga Bill Gates yasula lisooke liyimiriremu buli omu yeetegereza si yekka nno Faruuko kuba n'abatuwuliriza Medina oyo gw'owulira ssebo mu nsi eno yonna nga Allah bwe yagikola mu bagagga 10 abasinga obugagga abagagga nga 5 babeera Medina awo balina akazinga kale nno twasaba omugoba w'eryato n'abaliddukanya bayimirireko awo nga bwe tukyakala n'abantu baffe ate batunuleko ne kuki tusse ku mpewo y'emu n'abakulu abo kyemugenda okubaako weewaawo so mugenda kwetoloola essaawa 4 ng'abantu bali ku mazzi kwekyanga okugenda okubeerawo tuneetega abaagala okwetega haji kakuwagalire kakwogerere sikumanya ekisokera ddala sikyali mubeetega naye eryato ligenda kuba ku entertainment nyingi
osobola okujja no kubago tujja kubaako no abayimbi nga Isaiah Katumwa ndoze betugenda bigendamu nga tutudde mumbulire ebintu abantu banine ebibuzo bye bambuziza ku convention eno jasinjagadde enzije mutwetolera 85 to 90% abantu abasinga beera bannyo mu bifo ng'ebyo so jangu nga oli said kwetega oyambeko fabe nnono tetubimanye ebyo kati Faruku ekirala ekiriwo eri tetutuuse eyo naye walako olaba maaso wali twagala abantu muleeta abaana bammwe kuba eyo paaka nnungi nnyo nnene nnyo musobola okugenda n'abaana ne babeerako mu paaka awo nga bwe bawuga abaagala okuwuga mu Lake Washington bawugira awo okumpiko wano tebakkiriza awo eno ye Lake Washington so waliwo paaka nnene ddala nsobola okutwalayo abaana ne bazannya so temutya buga nti tugenze n'abaana mubaleete si byabakulu bokka n'abaana basanyukeko then ku konoowo waliwo plant ennene nnyo biraba ebyo biki byolaba ezo nnyonyi mpya ezikolebwa plant gyolaba eyeddiridde woteeri y'emu ku plants za Boeing ye plant ye Renton company ekola ennyonyi omukungu Kalule tuli naye wanajja byogerera kuba gyakolamu era leero yakoledde awo ezo zolaba nnyonyi mpya zakakola ki zifuluma bufulumi zino mpya mpya toziraba ebanazifuuyira na langi so abantu bagenda funa omukisa okulaba ku bintu ng'ebyo mujje mu bungi mulaba abasula mu hoteeri wano mukyalo oyo gwe mulaba naye akuba ku bifaananyi alaba nnyonyi ezo so ebyokukola n'ebyokulaba bingi ebyokulambula mu Seattle biyitirivu nnyo kibuga kirungi kibuga tukyenyumirizaamu kibuga kirimu bingi nnyo so mujje mu bungi bannaaye tubeere ffenna tusanyukeko ffenna ng'abantu ba Kabaka ate mulambule n'ekitundu kyaffe so kampani y'ennyonyi ennamba zino ennyonyi bulijjo ezo z'ennyonyi sebo bwana Faruku ezo ennyonyi nga bw'oziraba awo nze nafunako omukisa engeri gye ndi mu logistics bwe ngamba logistics mba ntegeeza transportation naleetangako wano engine z'ennyonyi ezo naye ennyonyi eyo ogirabira awo ekinene ennyo bagimalako ennaku 8 ezo nnyingi bannyo ng'ewedde ng'erirede tugo kasita baleeta share eyo nga bw'ogiraba kiwulidde abantu bajja kufuna omukisa bazirabe zigira wano ku train Kalule convention eno eri kuki abantu tutegeere abayimbi obaleeta mu biki kuba kati goli ku bya entertainment abayimbi babuuza bintu biki bye bategese abantu abo twakoowa okujja eyo ne bagamba nti bategese ate ng'ebintu tebiriiyo naye ne bagamba nti ate tubadde tusaaga simanyi twagala ogire ku birthday wano naye tofaayo tujja kukolera shopping okitegeera kati nnyonnyola convention eno eri kuki kakati ku ludda olwaffe olwa entertainment ebirala owekitiibwa nga bw'ogambye ajja binnyonnyola naye buli lunaku lujja kubanga emisana luba n'ebyalo ebibeerawo kawungeezi ne tuyingira mu ffe ab'entertainment okubasanyusaamu tulina package nzijuvu ddala tulina abayimbi ku lukalala lwaffe ngenda kumenya nga nva waggulu omuyimbi waffe omukulu agenda kubeera Winnie Nwagi Fire Baby okuva e Uganda ngoyo agenda okuba omuziki wano Sunday dinner tosubwa kubanga eyo kyekintabuli kyekigenda okclimaxing omukolo Sunday dinner kugenda baako ki dinner mugenda kubeera ku dinner egenda kubeera dinner naye nayo kanzi gye njituukeko so tujja kuba n'omuyimbi Isaiah Katumwa nga naye waali tugenda kuba ne muyimbi Naira Ali naye agenda kusanyusaamu abantu aye tubeere n'omuyimbi Caritas Kario oyo watabu kagamba then tubeeremu n'abaffe abalala bali wano ab'ennono Sava Karimu naye gyali yes bali already confirmed contract signing n'ebisale bisasuleko
kwegamba si bya yes abayimbi abo bonna mukola nnyo mulanga nnyo abayimbi ng'ate temujjanga no visa muyimbi talina visa ate gwe n'okuba posta olanze nti agenda kubaayo ene Seattle omuyimbi ne yeebuuza bantu mmwe kiki nga ne deposit okolanga nga ne tiketi tokolanga ne visa talina. Sebo okwongeza ku kintu kya bwana Karole Martin nti nganze kitunzi w'ekintu kino ate ategeeza abantu ekyekigenda okubeerayo nabagamba saagala bino bya muyimbi kusigala mu hoteri nti ate abanja ebyo tebiriiwo wano ebyo sibyagala abayimbi baffe baba babanja bayimbira eno tebagenda kubanja Seattle. Sebo bino biri mu buwandiike obuwandiike bwonna weebuli enzikiriziganya zaatuukibwako dda era enzirikizikanya ezo ziri mu mateeka era zitugoberera nabo aba kampuni eya Swangzi oba eya buli omu omuyimbi mwali management ye bonna ze bagoberera era naffe tugoberera contract yezo. Yes. Bagamba mumuleete n'abayimbi ate nemutabasasula nemumaliriza nga mubakoledde shopping n'omugamba mbadde nkuwa travel history. Ebintu abayimbi njagala mboogere nze mbeera kampani abayimbi kati bosa kasoka kiddemu nzijeewo kalu ebibuuzo mbirina ebyabayimbi sebo ekisookera ddala omanyi mbaamu eddala lyotuukako naddala ne mu ddiini eyaffe oba eya bwana Karole nga toyagala kubeera mu kintu kirimu bukuusa oba bukumpanya oba nkwagulo kyolidde so twagala tusigira abantu ekifaananyi nti omuntu yenna anaabazze ng'akolaganye n'abantu b'e Seattle wano tagenda kuvaayo ng'ate alaajana ekyo kyo twasoose okukola ki ekintu tubadde tukisobola tetukissaamu kubanga nawulirako nti promota yaleeta abayimbi ate n'abaleka mu hoteri e New York anti ewulidde era New York kati oli n'agamba nti baatuleese twamulaba mu lifuti ng'adduka kati ebintu ng'ebyo soka owa abayimbi baffe assurance visa bazirina kaakati nga bwe tugambye ekyabayimbi gambe ekintu ky'abayimbi ku luno ffe twayise mu mitendera emituufu mitendera egyo ŋŋamba ntya mitendera abayimbi abantu batera okugenda wetha ne bakwata abayimbi oba baba basasudde oba ne babalanga naye ng'ate tebafunye empapula entuufu ezibaleeta wano kaakati ebintu ebyo byakola ki byayita omuntu bw'obanga ogenda okukola wano bo aba wano kye babalanga okukola ssente oba okukola mulimu olina okuba ne work permit kaakati empapula ezo zonna ziri mu stage zaazo ezisembayo era zaafuniddwa so kwegamba ebintu biba biri mu bulambufu nti omuntu bw'atuuka mu America empapula ze zonna zikola ki ziba ziraga era abazze kukola atajja ng'agaa nti ate nzize kukyala atazze kukola yes era abayimbi baffe bafunye obuzibu ku bisaawe bya America oli n'agamba nti nzize kukola ate nga ali ku visa simanyi kuba miziki ate nga ali ku visa ne mutannyonnyola abayimbi baffe kituufu ebyo twali tubiwulidde era okusinziira ku bwana Karole kyannyonnyodde zezo emirerembe gyonna gye twagadde okumenyawo ku lw'ensonga nti omuyimbi oyo kasita aba nga azze ng'alina work permit nti ne bw'aba asigadde akubanja $5 asobola okusuwinga n'akubanjiza ku gundi ku kooti yes so twagadde tukole ekintu nga kiri legit n'omuntu yenna yina anajja okubeera nti akutta omulimu nga jane Seattle omulundi omulala bamugambe nti abantu be bakirimu be bakuyita abe nga takaluubirizibwa so Karole kyenjagala era nti omuyimbi muleeta omuyimbi ne mugamba nti gundi ogenda kuyimba ate olumala ate n'ogamba nti katumutwaleko etakoma
akikole ki akikubire event yansaze kankutwale Takoma omuyimbi n'agamba mwagambye ngenda kukuba kwa yati kati ate Takoma eri Masaka muntwalawa Takoma nkube emiziki ekintu ekyo mukitereezeemukko kibeera kitya kijja kitya okuwulira enkayana zino era enkayana ezo ndowooza kiva ku okubeera nga ebiwandiiko byebawandiise nga si birambulukufu bulungi ebiwandiiko ebyaffe bye twawandiise era n'abapafoma baffe bye balinako kopi birambulula bulungi nnyo kikye bagenda okukola bajja ku mukolo guno ate nga bwe nkugambye nti for example omuyimbi ava e Uganda work permit ezo zibeera centered ku kikyabazze okukola era bwe kibanga tekyasayiningiddwa muli obeera tosobola ne visa gye bakuwa ebeera ya bbanga eryo eggere kati kyekintu abayimbi baffe kye bafunyemu obuzibu maybe kye twagala tubatangaazeemu abamu bayinza okuba kye bataabatangaaza nti always mubeere careful kuba toyagala kujja ng'oli muyimbi ng'ate waliyinzizza okukomawo omulundi omulala naye ne bakugaanira ku kisaawe ate ne bakuteeka ku bbaani ya myaka 10 nga tosobola kujja mu nsi zino so n'olwekyo bwe mubanga mujja either okuyimba making sure nti promotawo ensonga zino zonna muziyiseemu kubanga kyosembayo okwagala kwe kwonoona reputation yo ate n'okulemesa okuddamu okutambula okujja mu America. Bwana Kalule kyenjagala omuyimbi mumubuukinga okumujja e Kampala n'ogamba nti agenda sula wano n'atuuka n'adookinga ku kizinga America ne mutandika okukuba amasimu n'okubira Kasujja n'omugamba galaji weeri olinawo kasenge Kasujja n'agamba galaji ejjudde kubira kwani Bwana Bosa ali takwira kakati ekyaffe ebyensula mu ndagaano ezo zenkugambye omuyimbi tusasula okuyimba kwe ne tusasula okusula kwe ne tusasula embeera ye welfare ng'ali wano n'entambula okuva gy'avudde bw'aba ava Uganda byonna era tiketi byonna era mu ndagaano ezo byonna mwebiri mu buwandiike biri kiriya okubasuza tukukolako siyinza kumenya nti banaasulawa kubanga nga bw'omanyi abayimbi baagala okubeera seclusive mu ekyo sijja kumenya wa naye nga era tusobola kugamba nti agenda kusula wano oba naye nga ebyensula byonna biri mu ndagaano ezo mu buwandiike yes mu mateeka biri kiriya nga tubikolako byonna n'embeera yaabwe nga bali wano naffe empozi kubuulidde programu nga bwe gambye nti olwokutaano tujja kuba ekawungeezi n'abayimbi baffe nga baperforminga ate tubeereyo ne tulina ba DJ abagenda okutukubira emiziki webali tulina DJ Tony Blaze kuva Boston tulina DJ Pade kuva Boston tulina DJ Core kuva California tulina DJ Ronnie inkali Chicago then tulina ne DJ Musti ava Uganda Musti ajja tugenda kuba naye wano naye agenda kutukuba omuziki endongo yo yaddala abadigize bajja kukinyira yes kale olwokutaano olwo lujja kubaako olw'omukaaga tulina eryato boat cruise baabalaze ennyanja eri wano eryato lidookinga wano ova buvi waggulu wano n'oyingira eryato si byakulinnya baasi eryato eryo sente z'osasula waleti gireke eyo emmere kweri ebyokunywa kwebiri byonna biri ku sente zojja nazo zakufuuwa muyimbi nakufuuwa bw'oyagadde okufuuwa nakasiimo naye nga
ebyokunywa n'ebyokulya mwenge lika soda mubisi gwa njuki byonna mazzi chai byonna biri ku ssente mubuulire eryato kikaaki bayinza olowooza bwe buno obugwayo ate tufune ekidomala tusenese n'amazzi likoze bwerita ekisooka tusaba Allah wekisa ekyenja atusaasire asaasire n'abantu baffe abo abasebengera mu maato g'ewaffe e Uganda eyo naye nga kyetwagala okukakasa abantu baffe abagenda okubeera wano ku Meeyi 26-29 nti eryato kegemu ku maato gaggadde wano ge tulina mu Seattle. Kampani etuwa eryato bagiyita Agose. Yes. Ayagala okuwagala okumanya about Agose agende ku Google atekemu test Agose Cruises. So eryato ddene bulungi ate tekujja kuba nsindikagano nti ate nze sifunye bwendaga ate muli sindike ligire eryato litwala abantu si bina bitano bina so kati ate abantu balina okubukinga nga bukyali yes kubanga eryato lya $75,000 kati I mean twagaza okulaba nti tubeera more reasonable so omuntu abukinga nga bukyali eryato kubanga ate ojja kujja tugaye nti lijjudde obalijja ensimbi ziyinza okuvaawo ebintu ne bikyukamu so n'olwekyo booking amangu olw'essande olusembayo nga bwe nagambye lwe lunaku olw'oclimaxing omukolo gwaffe etugenda okubeera ne grand ball dinner oba giyite dina eri royo erimu abantu bassaabasajja mwenna abanaabeera wano tujja kuba ne dina yaffe ate tugenda kubeera ne performances ennene eziclimaxing omukolo Isaiah Katumwa agenda kuba concert ye kwolo ne Winnie Nwagi concert ye climaxing agenda gikuba kwolo okuclimaxing omukolo gwaffe ate we tumaliriza ba DJ baffe bemenye bonna batukuba omuziki ekiro kyonna tubuuza ku lyato kuliko dress code kubanze nina njagala kujja kwetega ensonga zange white ono tomulekaayo white ne gold tomulekaayo abavubuka kwebali nekanekana emyaka gyonna kwegiri tebabagamba nti ate bino byabakadde wano bavubuka bonna buli omu ajja kunyumirwa so tubalinze time ate munyumirwe twagala okubira abantu bonna omulanga abalina abaana babaleete kubanga tulinawo entertainment ey'abaana yes tulina abaana tuzze tubateekateeka okumala akabanga ate nga abantu abamu abaali bagenzeko ku mukolo gino egyaffe egya Buganda BUMU baali balabye ku baana abamu abakola entertainments abasanyusa abantu so kati gye buba bwenkana n'ebiseera ng'egye bijja bitambula nabo balina ebintu bingi nnyo ebipya byagala okubala so tujja kuba basanyufu nnyo nga tubala hoteri ebisulo webiri $219 eruumu ojja zibalaga twakulambuzizza dda tutegeera ebintu sawuna weeri steam weziri oba bintu byakwekuusa kyangu etyakomewo bakugambye dda ku beach totwalayo musenyu oba tebawulidde ensonga weziri bannange tulijesalinga tutya registering ogenda ku bbnac.org noejjuza oba bbnac is a BBNSC. Okay. Yes, BBNAC. So mwebale nnyo mwebale ddala tulabagane next time.